Eyono ya reaction ya Haji Ali Mwizera munango oluvanyuma nga kooti ekamutemye nti kati oweereddwa bail ojja kubanga owoza ng'ova wabweru bwa kooti. Nja kubanga nkutwala mu session olabe ebiki ebibaddewo era nga oluvanyuma nja kubanga nkutwalako eri munamateeka we omukulu Honorable Muhammad Nsereko atubuulire biki ebibaddewo era nzikirizaganya ki gye batuuseeko okulabika ng'aweebwa beyiro. Beyiro eno basasudde obukadde 2 obw'obuliwo okubanga bamuta abe ng'awoza ng'ava wabweru w'ekkomera. And the complainant in this matter is in court, my lord. Yes, brief. Yeah, that one I can quote you. For the state is Kamusime. Yes, my lord. Kamusime. The complainant is what? He's in court, my lord. Complainant is also in the court. Court. I've noted. Yes, my lord. Yeah. So now there has been a lot of procrastination in this matter because I was indisposed. I am still indisposed, but I am in a position to handle this matter for the time being. The applicant filed this application seeking to be released on bail pending the hearing and examination of the criminal case number 27 of 2024 on such terms and conditions that the court deems fit. The grounds of the application as contained in the affidavit in support of the application are here in the ruling. I will not repeat them. The grounds opposing the application are also here. I will not repeat them. Now I'll go to the consideration. If I may, my lord. Court is this is the consideration of the court. Yes, my lord. You please sit down. Before I delve into the merits of the application, I wish to address a few concerns raised by respondent with regard to seeking leave to cross-examine the applicant and the contents of the letter addressed to me in respect of the proceedings of the second day in December 2024 before the registrar of this court. When the matter first came up on the 18th day. Yes, nga bulijjo era ye maama wa Haji amawulire gano munnange abadde ne mixed reactions essanyu n'amaziga nga gamuyitamu bannange omukyala maama wa Haji akaabye amaziga oyinza okugayita tears of joy bannange n'ebigambo bimuweddeko ebyokwogera bannange wuno kasooke nkulageko maama wa Haji. Nebaza Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar yetendo lyokalyendeleka nebaza abantu ababadde naffe okuva Haji lwe bamusiba nebaza abantu ababadde naffe nsooka okwebaza Honorable Nsereko ne ttiimu ye mbeebaza nnyo kuba nze nganze oba nga famire tetulina kye tuyinza kubawa okujjako tubakwasa omutonzi yekka okukwasa yekka. Ekyokubiri twebaza abantu ababadde mu musango guno bonna abatambudde naffe okuva lwe gwatandika okutuusa lwe tufunye beyiro olwaleero. Mwebale nnyo abeewala abamuno abava mu nsonda zonna ez'ensi bane mwebale kutambula naffe mwebale kutusobozesa kufuna beyiro kusinga tebabadde bantu beyiro ndoza tetwali gifunye naye tugifunye lwa buwanguzi lwa kufaayo kwammwe na kulwana kwammwe. Ekyokubiri
nebaza ab'amawulire. Yesinga bw'obiraba munnange essanyu jjereere era munnange ne wobeera gwe ebbanga libadde lyekulungudde mukazi wattu ng'akaabira omwana we naye yeebaziza buli muntu yenna asobodde okuba nga muteeramu buli omu kaatodde n'essaala ze musabye nti Mukama mulungi era agambye nti munnange agenda kwebaka ku tulo kamukwongere. Omwana wange madde nsula seebasaniina obeera funa kutulo maama olyere kamere okuva ku kkooti eryaggwa nagana okudda ewange paka nga nzizeeyo ne Haji ly'essanyu lyange. Allahu Akbar. Era nga tukyeyongerayo munnange neeyongera okuba nga nkuleetera amawulire ate era ga Haji tulaba nti oluvannyuma lw'okuba nga ateereddwa ate munnange munnamateeka we bannamateeka bangi naye tusobodde okuba nga tufunako Honorable Muhammad Nsereko ono nno yabadde kagezi monnyo oba yabadde akulembeddemu okulabika nga Haji ono afuna bail alwanye bukubirire munnange abantu abamu kye bagamba nti tejja soboka era tajja kuweebwa era manya byali bingi ebigambo nga wobimanyi naye Mukama mulungi nti Haji akyali suspect just tebannaba kubanga bamusalira nti oba nti kituufu omusango yaguzza kyeva olaba bakoze ki babadde balina okumuwa bail akyali oba naye amaze okuwozesebwa ne yesanga nga omusango gumuluma ajja kubanga akola ki nga bamusalira asaavinge naye essaawa yakakati akyali suspect eyeetaaga naye obwenkanya asooke bakole abenga ava waka bibino munnamateeka we Honorable Muhammad Nsereko byasobodde okuba nga atubuulirako. Bakabika n'abalala batali wano mwebale ne mwebalire ddala omusolo omwoyo gwemuwaddeyo ate ne mulaba nga mukubaawo Sara wuno yemuka Kaluba Enoka n'abalala mbeebaza abantu mwenna Ssekimondo abatasukengwa Nabbanja mulemerako ne mubaawo ku bwamaanyi webaza kooti okubeera Ebirungi byonna nga bigenda mu maaso nga batiimu Haji bali mu kujaganya bbonga essanyu libayitiriddeko ate watiimu Hajati yo munnange amaziga gatandikiddewo kubanga gabayitamu era nga kooti nga ndowooza balabira ddala nti bo ekigendererwa kyabwe kibadde nga tebaagala Haji aweewe bail babadde tebaagala aweewe bail era munnange kankutwaleyo nawe ndaba amaziga agatandise okuweebwa bail tekitegeeza nti Haji ali innocent nedda naye ate alina constitutional rights emukkiriza okuba nga ate yeeyimirira munnauganda era nga constitution ya Uganda ekkiriza so kino kiba kigambibwa nti kino kiba kitegeeza nti akyali suspect era bajja kusigala nga bakola ki omusango nga gugenda mu maaso ng'awozesebwa not until bwe banaaba bamaze okuprovinga nti ali guilty awo no wanaabeera ki wanaabeera criminal
awo nno nga bamusiba oba nga bamusalira omusango gwe ng'atandika asaavinga. Naye essaawa ya kakati akyali suspect era nga alina rate eyo emuweebwa okubanga yeeyimirirwa. Yes, bingi nnyo bikyagenda mu maaso ate nga munnange tuvuddeko eyo omusango gwa Haji ne Hajati tuddeko ku gundi ya mwana muwala eyattibwa ateeberezebwa okuba yattibwa Eva Desire. Ono yali nakirijja eyali nkuba kyeyo naye nti neyesiga mbu omwami eyali omufumbo naye nga muninkini we n'amuwanga ssente era mbu esente ezo mbu gye bagamba mbu ze zaamutisa kubanga mbu ennyumba gye yamulaganga mbu yamulaganga kalina nga yamanyi ye yaabwe era ebigambo bigambibwa mbu baali mbu omwami yamusuubiza nti ye omukyala we tamwagala ajja kugoba mukyala we yonno adde mu nnyumba. Ekyaddirira kwe kuwulira nti ate yamusse mbu ye yamutta ye yapanga olukwe lw'okumutta. Bintu bingi nnyo bibadde bigenda mu maaso era nga woba ozze ng'ozze ofollowinga ensonga zino nga wano ku SB4 tubadde tubirabaawo ku SB4 ng'agoberera ensonga zino ne babireeta ku TikTok babiyingizaamu babloga gyevuddeko anene twalaba Balista Timo ng'abiyingiddemu ate tewayitayo nnaku mbale n'alangira nga wabivuddemu wabula ono agamba nti yalya era mbu waliwo omutitimbi gw'ensimbi gwe yaweebwa kubanga mukwabuka mu yali ava mu kintu kino yagamba mbu waliwo bafamile memba abaalya. Kati bano kye bagamba nti nedda ono Timo mbu ye yalya era nti alyoka atandike kubanga ateekawo ebibooziboozi. Juzi nakola video wano nga mbagamba nti lino eddenge lyalidde abasinga ne muwakana abantu abamu ddenge manya amalenge ag'eggaali era ono omulenzi tayawukana na kato era tutalina bakato bangi. Simanyi riri ebyaddala nga olina omutima ogw'obuntu mu musango gw'omuno ogulimu okufa okitegeera n'oddamu lino ozanyiramu obungodiigodi omuwala bwe yamala okuwa ennamba. No, you guys, first listen. Kati ng'akuwa nsonga ki ng'agenda kwogera nabo ati abogera nabo ki? Simanyi mukwano. Enkeera kwe kukivaamu n'ava ne mu gurupu. Yabiva ekyo kyennyini ekyo ekiro. Awooza nti bamutiisatiisatiisa. Dubai ziranza mutiisa. Mbuna alina omuntu gwe yasinkanye. Esente ntono nnyo ddala sizikolera mukwano. Alongo. Ekyo ekiro kyennyini n'ova mu gurupu gye bali bakutaddemu. Eyalimu ba okay, I don't want to mention them. Olwamala okuwa ennamba ya Kato ne Ssalongo n'oyogera nabo n'ofuna omutemu awo gwe bali bakuwadde n'ova mu gurupu zonna n'ojja n'osalawo otwasamire otubuulire nga bwe biganye tubiveeko ndowooza baakutuma genda obagambe bakkakkane babiveeko. You guys, si ffenna tugenda beera ddenge nga ggwe nze nkutwalira mutulu balimu ne Ssalongo kivula bagamba gwe omu yali mu luko olwa Ichuli tosobola kuyimirirawo ku mwana ng'oyo gubadde osituse okuyamba okuwayo eddoboozi. Si abantu abamu bali balowooza nti oli man abantu bakusobera ku mbeera gye tuliko nti kati bannange tugeeza okulaba nti abatalina amaloboozi tuboogerere naye naawe ne bakuwa obusente bwe bakuwadde n'osirika n'ojja osirisa abantu abateekayo omwoyo gwabwe like abeewaayo twogere ekijja kijje n'ojja n'otwasamira nasinkanya omusajja fuck you. Gwe muno mu Dubai manyisa suite erimu mu Dubai tebasobola kuwambiramu mu Dubai nyumi mpozi bino mu bigamba bakadama bali abalisa batategeera Dubai tibajeemoolirako. Dubai teri mu nonsense oyo ali Uganda bamukutte bamuwambye bamutiisatiisiza ebyo tebiriiyo okitegeera netujja n'otwasamira nasinkanya omusajja
Inga na amazzi. Mwana mulimwe mwana wange ekintu kimu kikunyiiza mwana. Mwana gwe kalenzi go man. Naye nga tujja kulonda paka nga tutuusiza omusango no gye tuwagala gutuuke. Oba muli oba temulya. Ffe abantu tujja babuliranga amazima. Yeah, mumujja kulya tujja bireetanga. Temunnange mbadde nkyali awo ne zireeta Mama Fiina. Be babadde mu kintu kya omusango gwa Haji. Bannanga alina essanyu lya Mwoki wa Gonja. Mama Fiina agambye nti talina ng'ejja asobola okuba nga yeebazaamu Honorable Muhammad Nsereko. Agambye nti amutaddemu omutitimbi gw'ensimbi agende Dubai awunye ku mawewo alye ku kyennyanja nti munnange anyumirwe nga wayagala all bills on her. Nkugambye bills zonna ziri ku Mama Fiina ng'amwebaza okuyimirira mu musango gwa Haji Mwizera nasobola okuba nga afuna bail. Bibino agende enche Dubai awumuleko ya Honorable Nsereko yoba itagenda mu nsi ki onamutwala mu nsi kyo jatatufanga Honorable Nsereko Allah akutuweere kyosinga okwetaaga mu dunia amina ya rabbi Honorable Nsereko nze ne ttiimu yo nze nsobola giwaaki tewali abula sala yo kamanyi family ya Haji mwenna gye muli bannange mwebale nnyo kubeera bagumu n'akatuuka kati nesuubira kimu kigenze bulungi kuba Haji bamutadde kibaleka wannyabo bamada baliwa we bakubendere baliwa kibaleka wa baby kibaleka wa baby kibakasusewa baby yesawo kwabula abalenzi kubasajja baby siwe kiri yesawo kwabula abalenzi kubaki sorry mbadde nkiwulidde bubi. Haji gwe baagala agende Dubai awumuleko yeeyozeeko ennaku bamukkiriza okutambula awo simanyi naye wempulidde nga Mama Fiina agamba nti simanyi obukwakulizo bwe bamuwadde mu kkooti suubira nti bamukkiriza kutambula awo simanyi siri munamateeka we ninga wempulidde naye ekyenjawulo kye sinaba kulabako ye Mama Flower mu musango guno olwaleero sinamulabako ani gwe njogerako Mama Fangoni olwaleero sinamulaba mu musango guno era noonyezaako wonna ani oyo ye full figure mbadde munoonya wonna sinamulaba enoonyeza wonna leero sinamulaba sina we mulabiddeko mu kamera simanyi ayinza okuba nyina waabadde naye leero nze kamera zange tezimulisizaamu mbadde sinamulabako yadde n'akamu kubanga mpulira mbu waliwo ebitaatambula bulungi eri ku Fangoni amawulire agaliwo gagamba mbu yagendanga nga asonda ssente mu bantu ze bataamutuma ez'oku Fangoni mbu zitezaatuuka era mbu kigambibwa mbu neeyo ku Fangoni mbu nange mbiwulira mu kkubo mbu neeyo ku Fangoni abadde tanagendayo okuva mutabani we baamutanga ye bwagamba era mbu kigambibwa mbu n'okutuuka okubanga yali agoba balooya ba Fangoni mu musango guno ye ng'ayagala ateekewo looya omunamateeka owuwe ndowooza mbu gwe baali balina ddiiru naye nze sibimanyi bulungi naye amawulire ago ngalabaawo nga gatambula era gatambudde nnyo nga gakola ki nga bagamba mbu byebyaliwo mbu ye munnange tagenda watali 10 mbw'olaba munnange akwetanidde nnyo manya nti olina kwovaako mbwe Mama Fangoni naye nga Mukama mulungi nti Haji asobodde kubanga aweewa bail era nga essaawa ya kakati musajja wattu aliisa buti ali butaala ali free ge mawulire agaliwo ninga nkugamba kimu nti weeyongera okubanga weekumira ku NCK TV gwe mukutu gwokka era bw'oba nga tona subscribinga kekadde mukwano subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga amawulire tulina mangi nnyo nnyini ddala gotasanidde kusuwa yadda akatikiti kamu bwe kati naye nga munnange nga sinava wano kyensobola okugamba nti munnange omwezi gwe tulimu tuli kumpi okuyingira festive season nti bagamba nti olina okubeera mwegendereza era ne bw'oba kintu kyonna ky'okola enjoy but enjoy responsibly asigala naffe tovaawo
tukomawo n'amalala mangi nnyo.